Abaazirwanako bazinze Miami Beach esange bwe Luzira ne bagiwama nga bagamba nti bagirinako obuvunaanyizibwa. President wa the Republic of Uganda ye yatuwaawo. Bano okuli abaami n'abakazi basize okufuma emmere nga bagamba nti ettaka okuli beach ne yabawa President Museveni mu 2013 ng'akasimba lyekulakiriza kyokka Minisitule bazinza ki n'alibatwalako. Ne bamugamba ploti gyaguze bamuguze 1-3. Tutambude ne tulondoola ploti 1-3 twagisanga mu gazette eri eri ng'eri mu manya ga Gashumba. Ne tutambula ne tuka mu state house ne bayita minister banyenza kyajje tumale ensonga yagana okujja oye mu emigo kubira ne simu bwamanya nti ensonga ezo ne simu najijjako kubanga buli kimu ebiwandiiko buli kimu tubiina kati mbutufu tuyina nawe tubeera tuli awo tuna bubonyibonyi kati batuwe tubeera naffe tubeera awo ng'abakazi abakadde ukakasama tukae pandei na hapa tsai tuko watu wingi wa veteran wanakuja kutoa vitu ya kwetu bino rugode matuga police enjarode domira cha osimwisha nesukira mukutangira bikolwa ebyo kuyo musabi bade binzo kudirira ndamuzi ababi manyi singa yatu tukakona rwe chinte chiruwanu eh chiruwanu mpotezera tukamwa kota janguzi ajagera na ye nsonga ye nguzi bechitufu chimangiriza tugende omuntu omutanza kubonya abanyama 10 mugisha tegeza nti abaazirwanako kokwela mfojino bachikoze tibakobede mateke iranga bo bazo kuma mirembe beita ba private beita ba warrant officer beine bipande atenga obanga ba gala kutwala ekifo baitire mu mateka tujja deni bali kubatwala ekifo nebyo kujja kwegunga wano tujja bikiriza mukavunga nokana kulinzwa bazirwanako batano bakwati ne batwala police ya Nyarodi nga bagenzi bwero kufafaka no mtu anabale miso kwa fizi chifo cha bwe tujja kutaona ya kwa ni tuorganize wa sao mwishira kino police cha kunyo kunyami biki okutangira kwa yokuwa msayi nga ne minisa banyiza ki tafunise kubako cha yogera Damba Tadeo ya kusakide guli ni kwa Bukedde TV.